abasiramu abali balina okugenda okukola hijja Mecca ne Madina babukereza ng'okulugenda ku kisaawe ky'ennyentebe okulaba nga basimbula bagende okulamaga we dukidde ku kisaawe entebe nga balamazi bamuswaba nga ejinyi ebadde esooka ebadde yakusimula ku saa mukaaga n'ekitundu ez'emisana abamu ku balemereddwa batuuse ku kisaawe nga tebalina bintu ebimala okubakkiriza okugenda tusanze abadde ab'okugenda nga batudde wansi naye nga bali munaku era nga baganya okugerako nebukedde TV bwe ziwe saa mukaaga n'ekitundu ennyonyi n'esimbula nabo ade walekedde ku bantu bano nabo ade munaku kyokka amu ku bagenzi balazisanyo ne beebaza Allah olw'ekulola lye batuuseeko era ne basabira abatannafuna visa babasangeyo essanyu lyenkulira lyansusu nnyo kuba abantu bangi basobodde kgenda tugende naye nga alhamdulillah allah ja kubasobozesa basobole okugenda ninge tukyaze mu ngeri byonna allah ebigezo byaleeta sinsobi yaba muntu yenna wabula byonna bigezo bya allah naye nga nsaba allah ow'ekitiibwa subhanahu wataala asobozese baganda baffe bonna abatannagenda era abatannafuna visa tusaba allah basobozese bagifune bajje batwegatteko inshaallahkubagatage bino ebibereddewo nga waliwo akaleega bikya wanga tuba bakulira ekibiina ekitwala balamaze Mecca ne Madina nga kiva ku byuma by'ekitebe kya Saudi Arabia okufa okubirirala ku bbalaza ku lw'ebizibu bya visa ku embasi visa tezivuddeyo ate zonna mukama wange sinze naye bakama baffe be baleese obuzibu ku balamaze olusanvu abalina okugenda Mecca omwaka guno abaakagenda basibye mu kikomi kyokka abakulira ekibiina ekyola balamaze Mecca bazze bategeeza Bukedde TV okuva ku bbalaza nti abasiraamu basanye okusalira embeera eno eyakanayo kyani naye ttaabu gye tuliko nnene kigezo ky'amaanyi situlina gwe tuyinza kunenya okugyako buli nsonga yonna ogisiza eri allah subhanahu wataala kubanga ekiganya abantu okugenda si ffe tukifuga embasi yekifuga kwetondera abantu bonna ebizibu byonna bye bafunye okutambula ate ne basabibwa okudda eka bwaba ekitebe kya Saudi Arabia mu ggwanga n'okutuusa kati tebannaba kukivogera ku mbeera eno eriwo Julius Kiguli yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV kibagambibwa tetutwalayo passport yawe mugaana oza kati mukiragi biriiyo.